eno muderi katonda wamwe bana Uganda murabe seno mwe muri ebintu bingi ebye bitali mu mirembe jeda na yote liri mu mulembe gwaffe guno ewandiridwa n'akawuzi katono ddala kali kumpi okukutuka gwe mukinyo mwenenye muve museno muderi katonda wamwe abantu abeeta bamalanga emyaka mingi olw'okuba baali batya katonda nayo olw'obujeemu obuli mu mulembe gwaffe abantu bangi mu nsi bafa ng'abakyali ewandiriddwa n'akawuzi katono ddala kali kumpi okukutuka gwe mukinyo mwenenye muve museno muderi katonda wamwe ekireete ky'abantu okufa ng'abakyali kwe kwesiga amagezi gawe nebaza mukama atukuumye okutuuka essaawa eno nga gwe nange tukyasomoka oguva gy'ali nebaza katonda nate atuwadde omukisa ogw'ekigambo kye ekyo ky'ogenda okuwulira okuva mu kamwa k'omubuulizi w'enjiri omutume Kaswabuli kamwanirize n'ekyo mukama ky'amuwadde okwogera naffe enkya ya leero ndi musanyufu nange nate okubeera wano mu byuma ndi nkasuka ebigambo gye muli eby'omuwendo eby'ekitiibwa era ebirimu obulamu yenjiri y'obwakabaka bwa Katonda omwana we gye yaleka ku nsi ate era egenda okumaliriza omulimo gwayo n'okwetegereza leero njagala kwogerako ku bantu abatukuvu abaatiddwa nga basuubizibwa eby'omuggulu naye ne batabiraba ku nkomero tutuuke ne ku nkomero abakomererayo bagenda kwogera batya era abo bebagambye bebaani nozogenda nange mukama ffe yayogera ekigambo kino mu Matayo 24 Matayo Yesu n'afuluma mu yeekaalu yali ng'atambula abayigiriza be ne bajja okumulaga amazimba g'eyeekaalu naye n'addamu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jinja eriri kungulu ku jinja eritalisuulibwa wansi olwo ekiseera ekyo Yerusaalemi bannange kyali kimasaamasa ng'era mulimu ennyumba eyo gye bagamba yeekaalu kwegamba ng'otunuulira eyo yokka nga tofaayo ku mayumba malala ng'ate baazimba nnyo omanyi okuzimba kuno kirini naki zonna zonna zisinziira mu Isirayiri eziyoka zitalaaga ensi owuli ensonga eyo olwo kakati kinakyogera nga agamba bano abatume be ng'amaze okukonkona abaansi n'abafalisaayo banefuusi owuli ensonga eyo abagambako bwati leero awo nasomako ne muvangirinya abagambako bwati esula y'okusatu yaabe mu esatu ayisa n'ayogera n'ebibiina n'abayigirizwa be ng'agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo batudde ku ntebe ya Musa kale ebigambo byonna bye babagamba mubikole mubikwate naye temukola ngabo bwe bakola kubanga bagamba naye tebakola era basiba emigugu egizitowa egiteetikika bakitiika abantu ku kibegabega naye bokka tebaagala kuginyenyaako n'engalo yaabwe naye ebikolwa byabwe byonna babikola era abantu babirabe kubanga bagaziyafula kuteeri zaabwe era bongerako amatanvuuwa era baagala ebifo eby'okumwanjo ku mbaga n'entebe z'ekitiibwa mu makuŋŋaaniro n'okulamusibwa mu butale n'okuyitibwa abantu nti rabbi naye mmwe temuyitibwanga rabbi teraawo awulira akati awo n'oza owulira ebigambo ebyo mukama waffe atandise olwo agenda kuwemukira abawanisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga olwo yeye abasiibula nga tebakyaddayo nate kumulaba
Uli ensonga eyo. Esomo yona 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 njagala ogisome. Naye njagadde abaana basome. Omwana asomeko eyo yokka. Akatundu ako. Leka nevangirinya nayo. Tuwulire kyegamba. Matayo sura 23. Olunyo olusooka. Omutwe gugamba nti obukuusa bw'abawandiisi n'abafalisaayo. Kaddemu. Omutwe gugamba nti obukuusa bw'abawandiisi n'abafalisaayo. Abaali nga b'ekitiibwa nga bwe bategeerwa nnyo nga balina ekitiibwa nga bino bwe walaba kati ebiriwo. Waliwo bwe mulaba namwe ne mulagamba nti Yesu bambadde. Zino nkofiira ziringa ki emigo biki ebiteteeyi. Ateseko n'emisipi eminene biki n'ebifaanana ebitokola mu bulago ebyo byonna byonna ndina byo wano abakkiriza tubalina abaabivugamu soma olunyo olusooka awo Yesu n'abuulira ebibiina n'abayigirizwa be ng'agamba nti abawandiisi n'abafalisaayo ku ntebe ya Musa kwe batudde byonna byonna bye babagamba mubikwate mubikole naye temuyisangabo we bayisa kubanga kye balagira bote bakikola. Anti basiba emigugu emizito egiteetikkika nebagitikka abantu so nga bo tebaagala kuginyeenyaako nangalo yaabwe. Byonna bye bakola bagenderera abantu abalabe ne bava beekolera fula kuteriya engazi ne balangirako amatanvuuwa awanvu ku mbaga baagala ebifo ebisinga obulungi mu sinagoga baagala entebe ezisinga ekitiibwa n'okulamusibwa mu mbuga n'abantu okubayita rabbi muleke kuyitibwa rabbi kubanga omuyigiza wammwe ali omu era nammwe muli baaluganda. Oyogenda nange owulira ekigambo ebyo kyogedde wano kaakati yali abwewemukkira nga ebyo ebigambo bye bikomerayo okwogera n'abantu abo ono kaakati ebisigaliddeyo paka ku musalaba agenda kubyogera n'abayigirizwa be bokka baagenda okwogera nabo ayogera ebigambo bino gye bali ndowooza obiwulidde obiwulidde kyagambye amakulu bw'amala okwogera ebigambo ebyo kakati naye mu bayibuli naye nga tuvaawo wano olw'16 lugambye lutya 2:16 ziribasanga mmwe abasaale abazibe b'amaaso abagamba nti buli anaalayiranga yeekaalu nga si kintu naye buli anaayiranga ezaabu ey'omu yeekaalu nga zizza omusango. Owulira olwo nga bitandiika eri byebiriwona kaakati owulira ensonga abakulembeze b'amadiini tebagwa oyita kulimba mu nsawo bagira bwe batyo tateekamu sente ate ateekamu ati obanga zizi basoloza zijja gyali olwo ateekamu sente tebateekamu sente babalimba. Ekyo njagala okitegeere abiagenda ewanakoeno neno 13 naye ziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo abambula era abateredde bulungi abasiibula n'ebigambo by'essuula eyo genda ogisome yonna zinja kugisomako kitundu kubanga muggalira obwakabaka w'omuggulu mu maaso g'abantu kubanga mmwe temuyingira n'abo ababa bayingira temubaganya kuyinga. Kasi wabuli mbuulira njiri ng'ompita nabbi w'obulimba nange ompandise situukangako nawuwo owulira oyo musango ki gw'alina eyawandiika katabo nkalina bulungi nnyo eyawandiika mumanya n'awandiika amanya n'ateekamu nekaswabuli niwobera n'ogusajja simanyi munekaswabuli wakaswabuli owulira mukwano gwange oyinza okwogera ekintu eky'omuwendo ekiyinza okunyiza Katonda oyinza okwogera ekintu eky'omuwendo ekinyiza pulezidenti oba kabaka kubanga guhwe panka njagala ekyo kitegeere awo owulira kyeŋŋamba soma 17 mwe abasiru era abazibe b'amaaso kubanga ekikira obukulu kiruwa ezaabu oba yeekaalu etukuza ezaabu era nti buli mwata anaalayiranga ekyoto nga si kintu naye buli anaalayiranga ekitone ekiriko nga zizza omusango. Owulira amakulu gaki ogategedde nibisi ugoogera genda mu maaso 19 abazibe b'amaaso kubanga ekikira obukulu kiruwa ekitone oba ekyoto ekitukuza ekitone
na yala ile choto ala ile cho nebigiko ebiriko na yala ile yekalu ala ile yo noyo aturomo kuhanga baagala kirie kiri kunguru che baagala tochogera ko tuogera ku sente tuogera ku kibbo hapana bama huko okuwa okuzwa sente ne bawone ke kibbo bwebati chokanku gambe edini eliyo musango owanike kibbo milioni 3 oba 5 zinza nokusinga mu 10 owanika boti tuwe katonda katonda tukuwaye kanu katonoke tukuletedde nga naizo ate yetate esemu yetate kamu na yate kamu ezabali ndozo gena nange tukuwaye kanu olumala nga zakibo nga kiwa muwandisi agenda kuzitwala encha mu banka oye katonda mwese senza katonda ebitundu bya 10 bya katonda nebirala awo soma abiri mutano zilibasanga mwe abawandisi n'abafarisayo bananfusi kubanga munaza kunguru kichikompe ne kukibya naye munda mujudo obunyazi n'obutegendereza omufarisayo muzibe wa maso soko unaze munda mukikompe ne kibya ne kunguru kwacho kulioke kube kulungi zilibasanga mwe abawandisi n'abafarisayo kubanga mufanana amalalo agasigibwa okutukula agalabika kunguru bagawomi naye munda mujuda magumba gabafu n'empita mbi yonna owulira sinze wandiika ebyo magamba bali ababa sokokwo okwambala ebyemwambala ennaku zino mwe bakabona ab'emirembe gino baagana mukama wafu lwa bitiibwa ebyo muyinza mutya okuja gindi mwe abaagala okuweebwa ebitiibwa mwekana mweka ne mutanoonya kitiibwa ekiva eri katonda owulira ndozogera nange kyenjogera kyawandiikibwa simanyi bw'onoŋŋamba onoŋŋamba nti nvuma amadini g'abantu nze nawandiika bino ate ne mugisoma ne bayibuli mugisoma eka okujjako okugamba wegamba nanja wano musajja wa katonda omusajja wa katonda nasabira omusajja wa katonda musajja wa katonda musajja wa katonda musajja wa katonda yamufumbirwa omusajja wa katonda ebifaana bwe bityo ebyo bye bitiibwa byemwagala naye temuli bulokozi soma bwe mutyo nammwe 28 bwe mutyo nammwe kungulu mulabika mu bantu nga muli batuukirivu naye munda mujjudde obunanfuusi n'obujeemu owulira ziribasangamu abawandiisi n'abafalisaayo bananfuusi kubanga muzimba amalaalo g'abannabbi ne muwoomya ebijja by'abatuukirivu ne mugamba nti singa twaliwo biro by'abajjajja baffe tetwandiisiza kimu nabo omusaayi gw'abannabbi omukulu ava erimba ajja kugatukuza kubatukuza abantu abo bannange omuntu yatukuza muntu munne nze babye yange egamba nti obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyoge mazima tolina kigambo kya katonda ng'ogamba nti tugenda bamubalire mu lubu lw'abatuukirivu olubu lw'abatuukirivu ani omutuukirivu yaani omuntu ayinza okukuwa obutuukirivu awo woka awo bannange mwekuume ensi yayonooneka dda mwabula dda naye mukama yasuubiza enjiri olina omukisa kubanga obulamu obutuukiridde ku kiseera ekyenjiri yeneebuulirwa kaakati nagala ekyo mukitegeere muganda wange nduka mangu soma bwe mutyo mwetegeeza mwekka nti muli baana baabwe abatabana kale mujuze ekigera ky'abajjajja bamwe muwoomya na mugongo mukwata olunakulwa na mugongo omuntu najja ne batambuza n'ebigere n'abamu ne bafiira mu kkubo owulira abantu nebabonaabonera awo mbu bagenze kutukuza bwavaayo obwo omubuuzo ofunyeyo kati ate waliyo nagenda n'esenyi zange miliyoni 2 bazinzibyeko nate ogenze mwena batukuvu ababbe baki bazinzibyeko mugana wange ntambuza bigere yinza okugambako omukulu baana mukulu ati mulimu okukwata nga engoye esente bulungi wano tubeera n'ababbi ate babbi babirawo wano ababbi babirawo batya kifo kitukuvu wadde bakola ebyo tebali tobirinaamu butuukirivu mumatakako emisalaba na buli kimu kyonna yena mumaaso 32 kale mujjuze ekigera ky'abajjajja bammwe mwe emisota abaana b'embala saasa muliduka mutya omusango gwe awulira laba
Enva mbatumira bannabbi n'aba magezi n'aba wandisi n'aba mukubo muli batta muli bakomerera soma n'abalala muli bakuba emigo mu makunganiro gamwe soma muli bayiganya mu byalo byonna mulyoke mujirwa omusayi gwonna omutuukirivu ogwayika ku nsi okusooka omusayi gwa abiri oyo mutuukirivu okutuusa ku musayi gwa Zakaliya omwana wa Barakiya gwe mwattira wakati w'eyekalu n'ekyoto okihulidde Sisi na miwandike ebyo soma mazima mbagamba nti ibigambo bino byonna biri tuukiririra b'emirembe ab'emirembe gino okiriza isa masiya oba nenda okirizani bwekola omusalaba kuliko linya INRI isa omunazaisi kabaka w'abayudaaya erinnya lyava mu ggulu bwe njogera ekyo n'ompita nabbi w'obulimba oba otegeezaki kugwe nange omunabbi w'obulimba yaani hapo ndipo kutakuwa kesi kubwa hapo ndipo kutakuwa kyeyo na kusaga meno nze mbategeeza nga amazima mwetemuyingira muggalira mubaleka eno emabega eno basigale nga baba wa ssente olaba ensonga eyo mubaleka amabega eno temugenda ate kaswabuli ali ati ati bini na bini togenda waguli ate mwenna bwe mutyo ogenda nange soma Olinyiriri olwasatu mu musanvu Yerusalemi Yerusalemi olwasibula ata bannabbi wulira akasukira amayinja abantu abatumirwa gyali emirundi emeka gye nayagala okukukuŋŋaanya okukuŋŋaanya abaana bo ng'enkoko bw'ekuŋŋaanya bwana bwayo munda w'ebiwaatiro w'ebiwaatiro ne mutayagala laba ennyumba yammwe ebalekeddwa kifulukwa kubanga mbagamba nti temulindaba na temulinda bako n'akatono okusooka leero okutuusa lwe mulyogera nti aweebwa omukisa ajja mu linnya lya Mukama okusooka mulimu mutegeera nga temumutegedde temugenda kumutegeera temugenda kumulaba yagala kyo kitegeere enjiri ekubuulirwa kati munange yambula by'olina ebyo byonna gwe musango owulira ensonga yambula by'olina tolina kintu kyonna kyonna omuntu wange talina kyonna kyayinza kwambala oba ng'akabonero ak'okutegeeza nti muntu wa Katonda nedda nedda alina okwambala ekyambalo ekyo omuserikale wa magye ne tutegeera nti wa magye poliisi ate mukuumi wa nankanyi abo be tutegeera naye naawe omuntu wa Katonda nedda tetulina kabonero ako owulira ensonga eyo olwo n'alyoka agamba bw'ati abeemunya olunya olusooka yesu n'afuluma mu yeekaalu eyo ng'amaze okubakuba bulungi esula yonna genda ogiddemu fe tugibuusebuuse lwakiseera yisa n'afuluma mu yeekaalu yali ng'atambula abayigirizwa be ne bajja okumulaga amazimba g'eyeekaalu naye n'abaddamu n'addamu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jjinja eriri ku ngulu ku jjinja eritalisuulibwa wansi owulira baabalaga amazimba ga yeekaalu kyekyali ekizimbe ekisinga okuba obulungi ennyo yeekaalu baagizimbira emyaka 46 owulira ensonga eyo olowooza yali efaanana etya kaakali bavaamu muli amaze okubakuba muli abasesembudde amaze okubasesembula bwe bafuluma bwe bati agenda n'abayigirizwa bwe kwe kumugamba nti mukama ffe laba enzimba eno owange owulira mukama ffe omanyi kiyagamba yagamba atya naye n'addamu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jjinja eriri ku ngulu ku jjinja eritalisuulibwa wansi okiwulira tewali bajjinja twatuukanga ekiyumba baakiwomulawomula mu mwaka ogw'ensanvu AD nga n'abatumi baweddewo bonna babasse bennyini babasse bali batta bali bavunaana linnya lyange nga kimaze okutuukira bamaze okufa ba Pawulo bonna bonna bamaze okufa ba Peetero bamaze okukolebwa ku musalaba abakubibwa bukubibwa abagiraki abakubwamu obusaale ababaagirwako eddiba nga balamu ndowooza ogenda nange owulira mu mwaka ogw'ensanvu AD eggwanga neyitabaala eyeekaalu owulira abagamba atya genda mu maaso olwokusatu bwe yali atudde ku lusolozo lwa Zeituuni abayigirizwa ne bajja gyali kyama kubanga kyabaluma ne bagamba yayogedde ku yeekaalu eri mukama waffe oli kintu nga kiyanga ki
Bwe yali atudde ku lusozi lwa Zaituni, abayigiriza ne bajja gyali kyama, ne bagamba nti tubuulire bino we bibeerera. N'akabonero ak'okuggyako bwe kaliba. Kyakubiri. N'ak'emirembe gino okuggwaawo. Kyakusatu. Bisatu, baabuuza ebibuuzo bino bisatu. Owulira? Kati agenda kubiddamu. Olwokuna. Sanadamu n'abagamba nti, mulabe, omuntu yenna tabakyamyanga. Tabakyamyanga. Okukyamya weekuli taata ne maama. Oyinza okubanga wakyamizibwa. Oyambadde na bintu olinga ayambadde yirizi. Ngaba kuyita nti ebyo butuukirivu. Ate nga wano ebyange biri wano bye bambula. Bambudde amatala amasapuli, ensiro nkofiira, bino bye bateeka mu bulago ebyeru biki? Koona, biri wano ebyange wano. Nekofiira era nanga negagundi gano. Kur'ani aganene ngalina wano. Owulira ensonga eyo? Nozoogera nange. Si mirimu ntula wa muzannyo. Noza otegere kye ngamba. Sese mbula iwe. Olunyo olwokuna, olwokutaano. Kubanga bangi abalijja mu linnya lyange. Abagamba nti nze Masiya. Balikyamya bangi. Muliwulira entalo ne tutumulira entalo. Mulabe temweralikiranga. Kubanga tebirema kubaawo. Owulira. Naye enkomerero ng'ekyali. Ezo z'entalo ezasooka. Owulira ensonga eyo, z'entalo ezasooka. Kubanga eggwanga litabaala eggwanga, ne kabaka litabaala kabaka. Soma. Walibaawo enjala n'ebikankana mu bifo ebitali bimu. Naye ebyo bwe lubereberye lw'okulumwa. Kyenyi owulira. Bwe balibawaayo mmwe mubonyabonyezebwe, bali batta. Nabwe mulikyayibwa mwanga gonna okubalanga erinnya lyange. Simanyi ogenda nange onkyaye tonjagala, onkyawa lwa linnya. Ovunya akadini kange ovuma lwa linnya. Owulira akadde mwako kabanoge wuliriza. Naye ebyo lwe lubereberye lw'okulumwa. Bwe balibawaayo mmwe mubonyabonyezebwe, bali batta. Nammwe mulikyayibwa mwanga gonna okubalanga erinnya lyange. Owulira kye ngamba? Nuza otegedde. Tiyabakweka kiki kibagenda kutuukako ng'avuddewo. Tiyagamba nti mujja kuba babitiibwa. Era mujja kuvuga ennyonyi, mujja kuvyamu ebiti, tiyabagamba bintu ebyo. Tiyabasuubizako kintu kya nsi eno. Nange mu nsi muno, sinnaamu kye ndowooza nti kyekyange kyenzisaamu ekitiibwa. Wabula ekiri mu nsi ekyange kyenzisaamu nze ekitiibwa, so si nze kukissaamu ekitiibwa. Oba mmotoka oba ssente, byonna ebyo binzisaamu ekitiibwa. Nuzugena nange, si nze kubissaamu ekitiibwa. Mbituma butumi nga nkyali mu nsi muno, mu mubiri guno. Bwe ndivaawo nga mbirese enkolimire. Soma. Olw'ekkumi. Mu biro ebyo bangi abali esittala baliwaŋŋanayo balikyawagana. Ne bannabbi bangi ab'obulimba balijja. Siyogera nange. Balikyamya bangi. Era kubanga obujeemu bulinga obungi. Okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Yes. Naye agumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokolebwa. Siyogera nange. Naye okagamba bw'ati. Ne enjiri eno ey'obwakabaka eribulwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna awo enkomerero neryo enkomerero egenda okumalirawo ddala okubeera ddala nti ensi eno eviirawo ddala ekyo njaga mukitegeere mukama alyoke ateekewo ensi empya obutuukirivu mwe butuula nozoogera nange owulira ekigambo ekyo mukama waffe ndowooza otegere kyagamba abiri mu ssatu yawemukira b'amadiini bonna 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 abakulembeze n'ebyambalo ebibambadde omutali na makulu si nze nakyogera nozoogera nange kaakati n'enjiri eno eriwamu nsi zonna okuba omujulira mu mawanga gonna abaagalwa mukama waffe ng'agenze abatume baatandiika enjiri njagala ekyo kitegeere ne babuulira enjiri buli wantu wonna wonna ne Pawulo naye n'alokolebwa n'atwala enjiri mu baamawanga naye tewali mutume yafalumbe nedda baasookera ku Sitefaano oyo teyali mutume wabula yali mujulizi ne bamukuba amayinja ku lwalinnya eryo mu batume yasooka okufa ye Yakobo muganda wa Yokaana nozoogera nange n'abalala buyo ne balyoka bagoberera Peetero baamukomera ku musalaba omutwe gwe ne gutunula wansi n'abalala bangi abaakubibwa obukulu abaabagibwako amaliba nga balamu ekyo mukama waffe kye yayogera otegere kye nkugamba kaakali naawe ng'oyagala omusaayi ogwo gwonna gwonna gwolindiridde
guli kukaba maso ka Katonda. Mhm. Katino kulira. Kyenge nokomekeza ina kyo kyekino. Ah, Mebrania 11:13. Mhm. Abobo nabafira mukukiriza ngate baweredwa ebyasubizibwa enga babirengerera wala iranga babira musa iranga batulanga bagenyi era batambuze ku nsi hulya basubizibwa abantu ababaso kukweza mukama Katonda matiwa babonyabonyezebwa omusayi gwabwe gwayika naye tebawebwa byasubizibwa hulya songeyo Tani kia wano. Asatu mubiri. Njogere china te. Gwange banga linanzi guwako. Mwena yogera ku Gideon, Balaki, Samsoni, Yefusa, ku Daudi, ne Samuiri, ne banabi. Oro kukiriza, aweba wangulu waka baka. Sama. Eba kolebe utukirifu. Eba afune biasu bizibwa. Eba abuniza obuma we mporogoma. Eba zikizamanyi gomuliro. Eba dukoboji we chitara. Bebawe bwamanyi okuva mbunafu, bebafu kabazira muntalo, bebago bejeri abamawanga, abakazi nebawe babafu baabwe mukuzukira, nabala nebayiganyizibwa nga tebaganya kunulibwa, balyoke baweebwe okuzukira okusinga obulungi. Oya. Nabala nebakemebwa nga baduulirwa, era nga bakubibwa, era nate nga basibibwa, nebateekebwa mu kkomera. Bakubibwa amayinja, basalibwamu n'emisumeeno, bakemebwa. Batibwa n'ekitala, batambulanga nga bambadde amaliba g'endiga n'ag'embuzi nga balekebwa, nga babonyabonyezebwa, nga bakolwa obubi ensi betaasaanira. Ensi betaasaanira olw'obutuukirivu obwali mu bo, ensi yababonyabonya. Yazikiriza nga olukulu lwa Bayibuli kyegamba, gwe mulundi ogusooka. Nga bakyamira mu malungu ne ku nsozi ne mu mpuku ne mu bunnya obw'ensi. Nabo bonna bwe baamala okutegeezebwa olw'okukiza kwabwe ne batafuna ekyasuubizibwa. Katonda bwe yatulabira edda ffe ekisinga obulungi bo baleme okutuukirizibwa. Ffe nga tetuliiwo. Awo we nitandikira Mukama bw'ayagala. Wuli ekigambo ekyo nga nkomekereza. Abo bwe baasooka okufa. Pawulo yayogera ku abo abaasooka okufa mu ndagaano enkadde olw'okuweereza Katonda waabwe. Baabunyabunyizibwa ensi beetaasaanira n'akatono. Bayambalanga maliba g'endiga n'ag'embuzi. Owulira, baddukiranga mu bunnya. Bakolanga bati, naye kakati kikwewuunyisa, amaliba agaliwo gasuubiza bintu bya nsi. Bintu bya nsi, olina ojozeyo, omusajja wa Katonda namujja, n'ansalira, nafuna ekibanja. Omusajja wa Katonda nafuna pikipiki eri wabweru. Omusajja wa Katonda, mubyogere, naye ebyo byammwe bya buntu. Si bya bwa Katonda. Njagala ekyo mukitegeere. Njogera kino nga nkaba amaziga ku lulwo gwe. Oyinza okulowooza nti njogera bino olw'okubanga biki nedda, nedda, siri mwana muto. Owulira ekyeŋŋamba, kale wenyini awo Mukama bw'ali agala nga mpedde ekiseera naawe awo we nitandikira. Nsaba Mukama abampeere omukisa, mwebale nnyo okumpulirizanga, nsaba ekisa kya Katonda kiweyongere okubabiikulira era mutegeere nti enkomerero eri ku mulyango nga bwe nasooka okwogerako mu wiiki eziyise ndowooza. Enkomerero etuuse. Nadano mu Uganda mwekuume. Kabeka singe singanga timwetegeera. Obuyigiriza n'ekirembo kimu kyonna kyonna bigenda biyinza okutandika okuyiwa omusaayi kaakati. Owulira? Owulira? Omusajja nze manyi nti omukulembeze w'eggwanga yasiba ttaapu y'omusaayi naye akakonda kanaatera okuvaako. Ako njagala mutegeere ekigambo ekyo. Abamwesomera okugaki ovuma omuntu n'odya ne bakuba omukulembeze w'eggwanga n'odya ebigere. Malaya bwasutamibwa ati mubuteeka ekifaananyi kyokka bannange ensi mulagawa bannange okuba ekifaananyi eky'omukulembeze w'eggwanga ng'omuteese mu bigere by'abamalaya wakati bannange okukujuga kwa ngeri ki olowooza Mukama takiraba kale bannange nze bannange kankomaawo kanabwe nate Mukama bw'ali agala tulabagana mu wiiki ejja mwebale nnyo saa Mukama bakuumi.